Bwe bati abazannyi ba Kalungi Plaza FC abanekedde mu langi enzirugavu bwe baalabise nga beerigana Guma abali mu bbululu bamale babawandule mu mpaka ez'omwaka guno. Empaka zino obutafaanako n'empaka endala zeetabwamu abazannyi batali ba mu kibinja ky'ababinywera ssaako abazannyira mu liigi y'ekibinja kya Big League nga kino kyagendererwamu kunoonya bitone. Omupiira ogugudde olusamba oluddirira olwakamalirizo gubadde gwa kufa na kuwona nga Kalungi Plaza be basoose okulengera mu katimba n'oluvannyuma abagguma ne bayunga mu kitundu ekisooka eky'omuzannyo. Eddakiika 45 ezeeyongeddemu ttiimu zombi kubuzeeko ayongera ggoolo era bw'atyo ddiifiri w'olunaku n'abalagira basimulagane peneti. Ttiimu zombi zisoose ne ziteeba peneti 5 wabula peneti ezeeyongeddeyo abagguma balemeddwemu bwe batyo Kalungi n'eyitirawo ku mugate gwa peneti 7 ku 6. There's no opponent. Aba yagala kola kusamba ttiimu yasi y'amaanyi kujjako oyinza okugisamba kulaba we tuyimiridde. That is a friendly naye twagala kikopo. Tamale eyaliko mu ttiimu ya Express era nga yayatiikirira nnyo mupiira gwa Uganda abaddewo nnyo mupiira guno n'abasambi abalala era atenderezza abayiye ekikopo kya Darumba okwavubuka omukisa okusamba wabula n'asaba abazannyi okwefaako. Balina kusooka kwagala omuntu ng'aggyayo ekintu akyagala yennyo nyuma nkijja kuleeta omutindo n'abaana abasinga tebagwagala. Kati balindirira omuwanguzi wakati wa Shoprite ne Mukono era ng'oluzannya lwakamalirizo olutegekeddwa abawanguzi baakutwala kikopo ssaako ne kavu.